olunaku olwajjo yabadde independence ameefuga g'eggwanga Uganda. Wano nno mu bbendobendo ly'e Masaka ebivulu bingi ebyabaddemu. Tutandikidde wali ebayita ennabyewanga olunaku olwajjo badde bagiyita Zina Beach Festival. Omukulu DJ Masiko eyabadde agitegese. Era abayimbi bateeka ku posta kuliko Hon.Geofrey ne bandi ye yonna David Lutalo. Embeera teyasobodde kuba ate ng'etambula bulungi olw'ensonga nti twalabye wano omukulu Masiko ng'avuddeyo Atabukidde omubaka Lutaaya ng'agamba omukulu ono agaanye okuyimba olw'ensonga nti abantu babadde batono era akatambi ke mwalabye ku mitimbagano kabadde bwe kati ng'omukulu DJ Masiko agamba embeera mukulu Lutaaya gye yamuyisizzaamu teyabadde nnyangu wadde n'akamu. Sooka owulire bulungi. Lema kufuka arrogant wotyo lema kwegeziwaza kutugamba Lutalo ng'agenda kuyimba kyogamba nti gwe okyaliko nnyo okusinga Lutalo. Mwami Lutaaya kyagamba nti akyaliko nnyo okusinga David Lutalo. Osooka okutuusa masigira abantu batono kutuswaza wonoona kifo kyaffe nti abo batimba abayimbi tebajja akutta gulupu eyo nowenda we bali ne bandyekadyeka n'essimu zange ziizino nkuba essimu takyakwatako n'emu njagala obaka bw'omutuukeko nze manyi mukwata vidiyo essimu eno mugiraba yani ate anagyegaana simu ye kati mbadde mbasakwatako n'emu saagana nemukyala we takwata naye bamaze kufuna ssente n'agamba tagenda kuswala. Aya basi ye DJ Masiko abadde mulwadde nayenza okwebuuza yagenza atereeramu era olunaku olwajja abadde ku Kivulu ekyo kye bayita Zina Beach Festival nga bwe kyatambudde nga yemulugunya ku mubaka Geofrey ne bandi ye agamba nti baasibyemu obudde nga bukyali ssaawa nga 2 bo ne bagenda. Omukulu omubaka Geofrey mufunye n'omukulu DJ Masiko mufunye. Tusooke waani DJ Masiko katubuulire wano n'omubaka Lutaaya muyina wano ku kido agenda tubuulira byonna nga byabadde nammwe mugusale. Masiko agamba ati embeera ebadde eti twamubuukinga okuyimba wano ku beach ku Independence Day tukkaanya okusereza alina okukolera netumuwaako alina okujja akole era najja era ne bajja baatuuse obudde bukyali saawa zabadde nga 2 baatuuse ku ssaawa nga 2 ne basabayo era awo akasente ne bakabawadde nabadde mu mmotoka ntudde kuba embeera y'obudde yadde ekyankalanye wano ku nnyanja yasimena byavudde yekyange bateereetayingira abantu batono kijja mumuwa balanti kibiki kisaabitegedde nako bagenda okugamba nti bali ebintu babijjeeyo ku stage bagambye kitayimbira abantu batono abantu tebannawera bazaba omukubira amasimu omukulu Lutaaya nga tagakwata nakati takwatako simu n'emu kati weebuuza omuntu ow'ekikula bwe kityo ogenda mukola oti ate era abantu abo kamanyiyo era neriripaso naye yakola ekintu kyekimu kukyeyakagwa naye nakwata sente zange nenzimuwa ne tumulinda kumukubira amasimu takwatako n'emu babula okukuba essimu yayogera bintu bya kisirusiru ng'ayogera ebiri bitakwatagana abamuliza nga aya ye DJ Masiko akyatunyonnyola kyabadde kitya mubuuzizza oba omukulu omubaka Geofrey yabadde abanja balance yangambye yabadde talina kyabanja mbadde mbuuza oba omukulu yabadde abanja balance kwegaana okulinnya ku stage ate nga yafunye ssente gwate osobola okuva ku kifo nga neyakutegese tomugambye osobola okusimbuza emmotoka nogenda tekisoboka nga neyakutegese tomugambye Lutalo nga yayimbye daheerazi bonna bo bayimbye nagafaamu nga bazanyi kubanga abantu bamazingira omanyi ebivulu byaffe bwe bibeera bali bagenze ku ssaawa zabadde nasanga mekaŋŋanda ekyo omukyalo ssaawa 2 kitundu abantu baba bajjudde ekikaali naye Lutalo yatugidde okuyimba ekisaawe kijjudde nga ku biiki abantu bajjudde Lutalo yayimbye ssaawa zabadde 7 akato oli yagenze ku ssaawa 2 n'ekitundu nze ndowooza nti Lutaaya alakadde ekyokubiri gwe kale tugambe n'ogaana n'okukwata amasimu watolina kigenderero kubanga nze obaŋŋambye nti bagenze ddako omukubira amasimu nakati yazze mukwata simu yange n'emu
Nera ate Honorable Lutaaya bamwe nti ogwo muzeeye gwe baali abasinga mutegeka ennyo. Mbadde sitera mutegeka. Era nsuubira kuddamu mutegeka. Ye DJ Masiko. Saidi ya DJ Masiko mugiwulidde ensonga nga bwe zaabadde. Omubaka naye mukubiddeko atutangaze Danu Eagles lwaki yaganye okuyimba ku biici ya Masiko. Omubaka Geofrey yangambye bw'ati. Antegeezezza bw'ati wulira ebigambo. Angambye bansasula Kivulu ky'ekyotera. Ekyaddako kikino. Nkale byikolo nanga omwana andaze. Mwani Masiko bambi ekisookera ddala saaba n'omunenya simunenya. Esebo. Lwaki simunenya ati nze ndi mutegesi wa bivulu. Ebivulu bino bisobola okutabula n'omuntu bisobola okukyankalanya. Nze Mwani Masiko yampangisa kyotera. Bampangisa ekyotera baba bulayo ennaku ntono ne batugamba nti nankubira nangamba show yange badiganye. Bwabisana naye show nga basaddeyo ennaku kyenkana omu ng'akola leero omulala nkyanga Masiko anyizeyo show nga taliyo show ya Mozi kati ye ne bamugaana okukola namugamba show egi tetugikkiriza kubeerawo ne bakkirizayo oli naye nga nze sinze namugaana kukola ekyotera era nakkanya ne bulungi nga tugenda kukola ekyotera programu zonna nga ngenda kukola naye kati oluvannyuma bwe bamugaana okukola nankubira essimu. Infact nze namukubira essimu oli naakwata essimu nangamba nti ko baamukubye oba baali bamukubidde wasimanyi kati batande bamukuba show bategese show nali mbagamba mumpese nangamba bategese show eyo gyabadde enabyewanga nange nga nina show yange ate Paul kubanga awo yali teyampangisa yali yampangisa kyotera nga Paul nsooka Luweero kubanga nali nakwata Luweero nga nina okubeera eruweero independence. Saidi y'omubaka Geofrey Lutaaya mubuuzizza nti wabadde oganye okulinnya ku stage. Omubaka Geofrey Lutaaya buno bwantangaazizza ekisooka agambye nti yalina ebivulu bibiri. Ekivulu kye baali basooka omusasula kye kyali ekyekyotera nti eky'omulundi guno kyabadde kyabwa Sseruganda kuba yategeeza nti yali alina ekivulu ku independence eruweero. Omubaka Geofrey Lutaaya akyannyonnyola. Bavudde eruweero nzijje kusanga 6.7 era mbadde abakubi bangi era abatuuseewo embagamba bwe mbava eruweero nja basanga ku kkubo tukyame ffenna ate oba yakijjeewa n'alinnya ku sitiri bagenza okunkubira nga ati mukulu alinnye ku sitiri akuwalabudde embagamba nti ebivulu bwe biba ukanga ndewalaki ebivulu nange kyansala nakivubaawo tegekako ekifundu yakesa nikesala omwana yandeetera essimu nga waliwo alina kyaŋŋamba nali mukubi oluyi kati omuntu bw'akola ekintu ekyo ku kivulu sitera nnyo namunenya wajjukira ali n'ekyo nga tekyafunye bantu kati bw'abanga atabuseemu bw'atyo jjukira n'ebizibu byabadde nabyo munenya naye nga bambi sinze nabadde n'omutawaana yali ayanguye endooza yakyogeredde yabadde n'obusungu bw'abantu obutajja n'ayanguwa n'ayogera naye nga gweko wabadde ogenda kuyimba bulungi nnyo. Ye mubaka Geofrey Lutaaya ne Danu Eagles yagamba abadde agenda kuyimba mu nsonga eyo nga bwebadde era wabaddewo ensonga egamba nti DJ Masiko alina be yakiika ekivulu olw'ensonga mu bitundu awo wabaddewo ebivulu bibiri ku beach ebu gye bayita Mazo Beach n'eya Masiko Rena Beach. DJ Masiko atangaazizza agamba ye yasookera ddala abagamba nti yabakiika abo be baakiika. Okukiika ekivulu omuntu asobola okwogera kati kagambe ekintu kimu nti nakisaani bagamba nti waliwo abadde bategesa abalala awo abakulinaanye kiremba kiika n'obakiika anti kati Abani Sheno okimanyiiko mmanyi ngimanyi yatandika kutangibwa mu bbanga Easter ku Easter kwenyini tutegeeza abantu ndi independence ebitutalo waali wano kati omuntu okuva ku Easter yali yamugwa kunooba nasho yamugwa 10
ngalawo benyini abagamba nti babakiise biiki yawe yaliiwo bo benyini bakagiteekawo ate nga bakusa influence z'abaana abaana abo abadde bakola ewange kuba kati gwe biiki y'omuligi yaguddewo etalina na kawunta nga saana abaana kuteekawo wadde kawunta naye bamutadde mu speed akole naye saabakiika era omukulu nanyini kifo ekyo yankubidde na wiiki ewedde essimu akona naye gwe bagenda bagamba abantu twakanya naye ikinaakana nga weebuuza tebakanya nange ku ssimu ki tunkubirangako ku ssimu sira kyenabakiika bo be bakiisenze naye tebakolako essujjo lingi naye munda ombeera ebyo ebintu bibeeramu ennyo byabulijjo bugirezabaita tukolera mwaka balikoleddemu awo just butikitiki omwaka ogujja bajja kuba tebakyasobola kulikola yembeera bwe yatambudde olunaku olwajjo DJ Masiko bangi badde beebuuza embeera gyalimu ey'obulamu antangazizzaamu agambye agenda atereera era ngenze mpolampola kubasaawe eno twogere era ndi ku biiki wendi bali mupolongokuba abantu manyi babadde bakidigididdemu nakyetaaga ate okutereera wendi mpolampola ngenda ntereera ng'omusajja noba mulamu nnyo ninatuula waka bwe kyatambudde bwe kityo bwe kyabadde saidi z'ennabyewanga waliyo biiki bbiri eya Masiko Beach ne Mazo Beach wabaddeyo King Saha ate ng'eri eya Masiko waliyo David Lutaaya ne Geofrey Lutaaya embeera bwe yabadde bwetyo gonna mbutuufu bwago ndowooza sayidi yonna tuziwulidde omukulu Masiko n'omubaka Geofrey Lutaaya ng'atangaaza mu nsonga ezo